bannange engeri gye bafunamu emirimu eri questionable. Ekyo kyekisooka. Ekyokubiri, omulimu gwaffe guno bakama abo, bakama baffe bwe balina okusalawo. Bw'oba ng'ebigendererwa byo wali osayininga contract nabo tobituukiriza, bajja kugoba. Owulidde? Naye ekisinga okumalamu amaanyi nti bannange abamu babanga abalindiridde nti wabeerewo ki ekibalukawo ojje. Owulidde? Kale kati ogenda okujja mu situationi eyo nga tosoose kwetegereza lwaki oli bamugobye. Owulidde? N'ono yennyini Mukama wo akuwadde omulimu temumaze kutuula wansi kutegeeragana kiki ky'ovola abatugobanga enkoko era tebatukompa seetinga kuba mu contract tumate tu tewaabe waliwo bitetegereza bulungi. Owulidde? Naye nga kyekyo gwe mulimu gwaffe oba tukola bulungi bakama wo nga bala tokola bulungi bakugoba. Owulidde? Era tobeera awo nga ojja kukyeraliikirira kuba biri okukimanya ekyo obanga kooki weekakasa nga bakama wo bye bakola tebivaamu wennyini nga weegoba nga weegoba kwaliwo waliwo ne bakama baffe ebintu ebimu bo batunuulira nti okuwangula kikopo naye manager wa club alina okujja ne strategy n'ayamba club kiki ebeyond okuwangula ekikopo bintu bingi nnyo kati ffe wano mu Uganda tutunuulira kuwangula kikopo naye okusasaininga okuwangula ekikopo nebyo olina okukola bino bagamba okudominatinga byetaaga ebintu bingi byetaaga okubeera mu contract nga bakama bo bakuwa contract naawe obateeramu ebibyo nti nange bino bwe biti basi batutteo mu Champions League bwe naabatwala mu Champions League kinaasoboka kiteekemu kitegeeza naawe nyini weetumiikiriza ogezeeko okulaga kulaabu nti oyagala kubeera kulaabu ng'ogifuula ki y'amaanyi era tugira kino kuwangula ekikopo era bwe batebajja okukontinuya nga batunyooma batunyooma nno nnyo. Owulidde? Ate ffe tubyereetera otegedde ate nebwa bakuwadde omulimu muno n'omwogerera bubi olinga gwe ogenda okubeera mesaaya bannaye nebyo nabyo si birungi so naye byonna bakama baffe babiraba ne bagamba na bano bambi basajja battu bali disorganized katubalinnyirire nga batulinnyirira ky'ovola omwali mulabyeogo basaakinze ne bamukompa setinga tewaliyo kubanga ebyali mu ndagaano tebaabituukiriza so naye nga n'ekyo kirungi kireeta drama mupiira gwa Uganda maye ono bagobye ono abo ne tubeeyo ekyokwogerako kati nabyo biba birungi muri omupiira nti abamu ku ffe endowooza zaffe zisukuluma ku z'abalala ekyakisosezaawo ekibiina ekyo ekibiina ekyo mu nsi yonna kiditamininga nnyo omupiira bwe gutambula era ky'ova olaba twayita misagga ne bakyemanyi abala twali tusobola okubayita tubannyonnyole nti muba mutuwa emirimu bino bye tuba expectingamu naffe ffe nga bakooki nina okugenda ku mulimu ogwo nga nina ebyange bye njagala kwatugenda bugenzi nga mbuzi. Owulidde? Bannaffe abamu bakyapresiatinga naye nga bw'omanyi kizibu nnyo okukyusa endowooza y'abantu bwobeeramu okunyigizibwamu katubiveeko munnange ate tunaakola ki kale nekibeera awo naye waliwo ekyakkoosereza association ekikulu ekigezezzaako ogezaako nga kukola ki
okutabaganya baffe nga bakoochezi naye era bannaffe abamu bafuna obuzibu kubanga ideally bwebanga ogenda kukola contract nga mulina coaches association, coaches association erina secretariat ekuba protectinga nemanya nti okay funye endagaano tukifunye endagaano ne KCC eyogera bweti bwebanga KCC endagaano eyo ejibu ezajja abusinze ekibiina kisobola okuyamba kukola ki naye tetubikola otegedde naye bamala tugoba ng'olwo tuddukira ewa coaches association tosabusakusinga eyo tosasula ssente naye oba okugoba ng'olyoka oddukirayo baba kukolera ki olwo wano lumu ani misaga yali agobya ani olwo yali agobya naye nga tumaze okwogera mu coaches association nti bannange bannaffe bano tuba protecting ne bannaffe ne bakkiriza association newandiikira gundi ebbaluwa nti lekera okukola ki okutugobagobanga enkoko the following day omu ku baffe n'agenda kati ne tubeera ng'ababe contradicting otegedde so naye ngeera we tugamba ebintu bikyali bingi nyo ebyokuyiga mu mupiira nga bwe tuyigiriza abasambi naffe ffennyini bakoochezi tulina okweyigiriza naye nga ebyo bwe tugenda okusa kati ebyo biraga nti omupiira kola ki good developing